Okay, once again, thank you so much for joining us on this beautiful day. Tuline Reverend Esmond Serunjogi, we're going to be talking love, okay? Because it is a beautiful thing. We all need it. It doesn't matter who you are. Ne baby ali mu lubuto ayagala love. Yeah, era tugezaako abakimanyi okugispreadinga ku baana abo n'akula ng'emulimu n'agisanga ku nsi. So we all need love. Spread the love whenever you get the opportunity. Abamu beekwasa mbu lunaku teruliiyo. Yes, buli lunaku lwa love. True. Ebiyinza butabaayo weeruli. Weeruli. Oba olukuza oba tolukuza weeruli. Kasita oyogera n'ogaa nti olunaku teruliiyo, already oba olurecognize nze nti lwejjeeruli. Nti lwejjeeruli. Era waliwo abalwesunga nnyo nga ye tayagala lumuyiteko. Era ne wabaawo atamukoledde kantu kwolwo nga it can take them a week or so to recover. Ebimu ku bintu, for me I think any day or anything, ekintu kyonna ekigatta ku mukwano ne ku kwagalana oba kibaddewo olunaku ki kasi abantu baba nga bakijaguza positively nze mba nkiwagira kirinaako buzibu. Okay. Kakati abantu abasanyukira ku luno usanga abantu nga shuwale luno olunaku ddo lubakolera and we wish them the best to celebrate the day. Yes, we pray. Ekintu kyonna kyonna ekitugattako positively mu kwagala. God is love, Bible bwegamba. Kati okwagala kwonna we kubeerera celebrated, whether on Valentine's or any other day. Or any other day, we celebrate it, and we celebrate with those who celebrate it. All right. N'olw'ensonga eyo nga twongera tutunulira love, twagala okulaba biki ebiremesa omukwano. Yeah. So can esala tusabe nti tewabaawo ki ending in tears today. Yeah. Kale Katonda waffe tukwebaza olwa buli muntu yenna atulaba abayita mu kiseera nga kisoomooza tusabye ekisa kya Katonda kibasisinkane abakaaba newankubadde leero waliwo abajaguza amaziga gammwe Mukama agasangule. Bayibuli egamba Katonda alisangula buli ziga lyonna lye mwakaba balina ebiwundu Mukama abinyige era abiwonye. Tubasabidde abali mu kutambula n'abali mu mbeera ezitali zimu ez'enjawulo Mukama ayongere obasinkana. Tubalangiriddeko omukisa oguva eri Katonda eri emirimu gy'emikono gyammwe eri obulamu bwammwe naye naddala eri abaagalwa eri famire zammwe eriyo n'omuntu ng'otulabo gasinga na kyenjaguza mu kwagalana mu famire. Tusabye ekisa kya Katonda kizimbe obulamu bwammwe n'omukwano gwammwe ne famire yammwe abali mu relationships abali mu courtships abali mu nsonga zonna ze mulimu Katonda abasinkana abasanyuse n'essanyu eritali tono. Tubasabidde ne NTV tugisabidde Spark TV n'abantu bonna mwenna abatulaba ku mikutu gyonna kwe mutulabira ejja platforms eza TV eno. Tubasabidde omukisa Mukama abakole bulungi ne programu eno ebanyumire. Tubasabidde omukisa bwe mutyo mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amina. Amina. Weewaawo. Ali atya Aunt Rachel? Lakeri mulungi. Kitiibwa Samuel. Samuel ali ku ssomero. Baby Kozian. Sean. Naye ali ku ssomero. Wow. So abantu abasinga kyende betukyazza wano bagamba they failed to find a definition for love. Gw'ogitegeera buti? Nkiyita eki definitions nyingi. Abalala bagamba love is emotional. Abalala bagamba love but defining in so many things. Naye nze njagala, this is how I define love. It's a lifestyle. Bulamu. We breathe it, we live it, we grow in it, we are mentored in it. Buli kikuliko is love. Buli kintu ekiri ku bulamu bwo n'obwangu na buli kyetukola is love. Ensonga lwaki ntuula eyo nengawa leero mwasuze mutya tempitako is because of love. Siyinza kuwa budde bwange ekintu kyesaagala. Investment is love. Everything about life is love. Kati bw'ogidefiningira mu intimacy y'omwami n'omukyala, it's just one of the aspects. Naye obulamu bwaffe bwakwagala bwa love. Kakati ogwa mukwano ekintu kyonna ky'owa obudde ky'owa ebiseera, it is love.
So I call it a lifestyle. We breathe it, we live it, we walk it, we grow in it. Sabatalina love. Balina kuba walala mu nsi ndala. Planet eteriyo. Kubanga bagamba out of God is overwhelming love. Okwagala kwamujjula naga akantonde wensi. Kwe nayoleseza ng'okwagala kwange nga nkuyisa mu bantu ensi etegeere nti waliyo okwagala. Kyobalaba byoyagala mukazi wo bitukwatako. Kubanga buli lwe tutalaba ng'omwagala olina gw'orepresenting. Olina gw'omisrepresenting eyamutonda nga mukazi mulungi. Representing a stand. Kakati buli lw'otayagala kitegeeza olina ekintu ekirala ky'okiikiridde ffenna kye tukyawa. Oba oyo gwe tugamba mukazi we si gw'ayagala. Okwagala kulina bw'oba gwe walondayo mwagale. Kasita weteeka mu target n'ogaono gwenjagala. Gwentutte. Oba omwagala tomwagala omutwalawo byomwagala bitukwatako. Bitukwatako kubanga ffe eriyo abantu bangi abatunuulira n'ogaana naye omanyi Farida engeri gy'ayagaddemu abaana be kanjagala abaana bange. Kati byoyagala abaana bo binkwatako. Nebyoyagala omwami wo binkwatako. You are an inspiration. Singa wali toyagala byoyagala bireme tukwatako wali tolina kutondebwa alina okubaako gy'osigala mu nsi gye tutakulabira. Kati as long as tukulaba buli kyokola ekitategeerekeka omwana wange oyinza omuinspiringirawo ng'olina gw'okubya oluyi n'akulanga amanyi bakuba omuntu oluyi. Kyova era bw'omukuba n'agenda ku poliisi eyinza okukwata. Exactly. Kakati bigikwatako. Laavu yammwe etukwatako era tolina right commentinga ku bantu abakommentingako. We have to comment. Munzije mu bintu byange ne mubyeteekamu. Ebintu byo bitukwatako kuba birina kye bitukola. Nammwe ebyammwe binkwatako. Yes. Kati Farida olunaku nga lwakedde ku makya. God forbid. Naye ne wabaawo ekibeerawo wakati wange ne Rachel. Can you really sit here? Ebyomusumba oyo yamanyi bw'amala ensonga ze ne Rachel tezinkwatako. Zimukwatako. You've hosted me here so many times. Obulamu bwe tuinspirinze bungi. Juzi nali ku NTV ku programu yaffe ey'oku Sunday ng'abantu bakomentinga kakati obulamu bwange bubakwatako. Kati laavu y'obulamu bwetukwatako. So ne baana bajja batugamba naye lwaki tofumbirwa bibakwatako. Ebitukwatako abamu bitukwatirako ddala. Lwaki waliwo ababyogera with negativity. Era ng'ekigendera kyabwe kyakussa wansi nakuleetera that self guilt olumu olw'ebintu by'otalinaako buyinza. Naye ekintu kyonna ekituinspiring era ekirina gye kirina okututwala kitukwatako. Na buli lw'okola ekintu ekituzza emabega nga kitunafuya mu bye twandikoze olw'okuba ggwe bitukwatako. Buli muntu yenna yatondebwa mu nsi muno. That's why nga twogera ku bino obstacles of love n'ebyo emiziziko gy'omukwano. Gwe kennyini tetwagala obeere muziziko eri okwagalana kwaffe. Kuba buli bintu by'okola birina engeri gye bitukosaamu. Buli muntu Katonda gwe yatonda ku nsi kuno alina kye bayita positive contribution eri obulamu bw'omuntu yenna gwe bikwatako ne gwe bitakwatako. Kuba kakati nze oyinza okola programu eno Mwasuze Mutya n'etenkwatako. Naye nenkwatira ku muwala mutabani wange gwali wasa. N'abanga ekyamushapinga is Mwasuze Mutya. Kati nze n'embeera eyo nga nsanyukira mutabani wange okundeetera omuwala omulungi. Naye nga Farida gwe nali saagala kulaba na Mwasuze Mutya. Okitegedde? Ebigambo inspirations n'abantu abatuula wano ate bye byatereeza oli anjagalire Saamu wange. Kati somewhere somehow cycle yaffe toyinza givaamu. Kyova olaba tulina okugambako buli bwokola ebitategeerekeka tulina okugamba. Kakati bye mwagalana bitukwatako era mwagalane bulungi. Temugeza ne mutubuza emirembe mwagalane bulungi. Mutabani mukamwana bwabuza mutabani we emirembe mu bufumbo bwabwe of course kikwaffectinga. Exactly. Naye nga wandibadde ogamba nze nayagala bya Rachel wange munnange bali be bamanyi ebyabo. So bitukwatako
So love is bulamu obwa bulijjo package nene nnyo nnyini ddala. Erina okutambula okuva lwozaalibwa. Erina okutambula si okuva lwozaalibwa. Bagamba omwana developing a sense of hearing mu lubuto ku myezi 3. Era bagamba omwana agenda okuzaalibwa in psychology already aba akimanyi nti maama we either amwagala oba tamwagala. Aba akimanyi bulungi. Aba amanyi nti taata waali oba taliwo. Aba amanyi environment gy'alimu nti eri hostile oba eri lovely. Omwana yenna azaalibwa ekyakimanya. So olunaku lw'omusindise bw'oti ajje ku nsi aba amanyi kyagenda okusisinkana. Nti awaka olubuto baayagala ddujjamu baakaayana dda. Ajja amanyi mwali mwagala kumutta. Ayinza obutaba na clear picture. Naye bw'agenda akula that voice egenda ekula mu ye that they were rejected early. Era ogenda okulaba nawo bakula wali olabyeko ku baana nga talina nsonga emukyayisa maama we na taata we naye nga muli tabaagala bwagazi kubanga wasuubira mulenzi n'okubawo omuwala mu ddwaliro n'oyomberawo n'amanya wano laavu tewali wano tebanjagala. So laavu etandikira mu lubuto. Era ebyo byonna bye twogerako miziziko tulina mu kuttunka n'abasajja n'abakazi enkaŋŋa abatalimu yadde empeke ya laavu kumbe mwabakyawa bakyali mu mbuto zammwe kati bali mu tubonyaabonya. Tebaagala baagalwa baabo tebaagala tebalinamu yadde empeke ya laavu. Mwe mwasooka obbavumira mu mbuto. Mwe basooka obbalaga nti ku nsi kwe mujja tekuli laavu naffe tubakyawa. Naye nga tunaabeera ku ekyo bwe baakula ne bategeera mbu love is beautiful biri nga babyerabira. Gwe kakati kiki ekikulowoozesa nti baategeera? Kuba bategeera batya nga tewali abagambye? Balabira ku ffe nga bwe tweyagala. Kati otuzzeeyo ku gwe nti laavu yetukwata. Kituufu. Kati kyekyo. Katuwumulemu katono kujikiza ennamba yaffe kuba osinziira kuweereza omwagalwa oba omutyena gweyagala. Obubaka 700 65 65 00. Tuwumulamu katono tulina Rev Esmond Serunjogi. Thank you so much for keeping it MWASUZE MUTYA. We're talking about that very beautiful thing called love. Era nga tuline Rev Esmond Serunjogi. Twagala kunira emiziziko. If love is such a beautiful thing, biki ebyo ebigiremesa? Ebiremesa. Ndowooza buli muntu mu nsi akolerera birungi. Akolerera birungi. So why would we fail at such a small thing that is supposed to be God given? Lwaki kitulema? Kitulema kubanga nkola ya mulabe okulwanyisa ebirungi. Kubanga ensi teri straight erina buli kintu ekirungi wabeerawo ekyo kirwanyisa. Mu laavu baatuyigirizako mu psychology mbu waliwo stage gye bayita confusion stage. Mu confusion stage eyo waliwo mbu omuwala waatuuka nga buli muntu yenna amukwana. Oba omusajja waatuuka nga alaba ono mulungi alaba oli mulungi kati nga choice emutawaanya confusion stage. Lwaki? Nti Katonda buli lwaleeta ekintu nga kirungi sitaani akiteekako counterfeits endala nnyingi. Kati confusion stage eyo gibeera muno gani ntwale Serunjogi ntwala ani nga naawe tomumanyi ow'okutwala bagamba buli muwala agituukamu. Kati confusion stage eyo bw'otaba mwegendereza w'otomerera ne baga omuntu yakoze eki yatomedde trailer kati n'okwata ekintu ekirala ky'otaalina kukwata. It's called a confusion stage. Kati n'awali love wateekwa okubawo emiziziko gyayo ebintu ebigiremesa. Sooka osimbewo akati. Buli muntu mu nsi kituufu buli muntu mu nsi Katonda yamutondera omuntu we. Exactly. Nti ne waaba ali Japan olifuna akakutwala e Japan ne baalifuna akamuleeta e Uganda. Exactly. N'asanga omuntu. Bwe kiri. Percentage ki y'abantu ku world population etuuka ku ekyo nti omuntu we Katonda gwe yamutondera gw'alina. Ale mune kati kankubuulire kati kankuwa ekyokulabirako ne bweba Uganda eno yokka. Nze nava eruweero nga nzize kusoma byange ku Uganda Christian University. Nze samanya nti omukazi gwe ngenda okufuna nga ngenze emukono
ate ngenda kumujja eyo nze nali manyi kansome byange ntambule enzireyo ewaffe luddawa ebunyaaka luweero nkole ebyenkola. I had so many things bye nali ndowooleza eyo naye nga ye Katonda mu plani n'apulayingako n'okusomera Makerere. Bwe natuuka ku banka bwe nti bank slip nenjiyuza waliwo etwasimbiranga layini awe wandegeya n'osimba ne muveeri nemukola kakoona nze natuukawo nga nkooye nga ntuukidde ddala ku mulyango nenkwata olupapula nenduyuzaamu neninya takisi neŋŋenda emukono nenga I should look for another university. Olwo Katonda agezako kuloketinga wali ogenda okuzanga lwekyo kakati munange desti omukwano gusika ne Katonda is the author of love. Tayinza kutwala mu direction etaliimu muntu mutuufu gwe yakuteekerateekera. Era olunaku lukya n'ofunayo ka trip n'omulaba oba n'okola ki anything. God kankubulire Katonda ono gwe tukkiriza. He is always ready to sacrifice anything for the sake of anyone's love. Singa abantu bakitegeera. Always ready. Always ready. Sisanyulye kwata Farida nampositioninga mu layini y'omuntu agenda okumukosa oba okulumya obulamu bwe. Si nteekateeka za Katonda. Ezo nteekateeka za mulabe. Okitegedde. Naye ebiseera ebisinga buli lwayogera tetuwulira. There is always a voice lyoddayo n'ogamba naye kino mutuufu nawulira nga andabula naye neŋŋamba owange kangeze ekiseera kyange. Exactly. Era ogenda okulaba there is always a voice emabega lyowulira nga lyali lina kye ligamba naye lyali muzizike ery'okwagala kwo okutuufu naye gwe n'otomera. Ogenda okulaba era ebivuddemu si byangu. There are people who have been warned, there are people who have been told never nange nga kyetulaba kirala wa ng'oli ali ojjukira twayogera ku romantic stage abantu mu romantic stage amatu gabamu envu tebalowooza tebategeera tebeetegeera tebalina gwe bategeera. Kakati ebyo byonna obstacles otambula olugendo olw'okusisinkana omukwano omutuufu naye omanyi omukwano gwetaga ng'oli soba ng'owuliriza ku maloboozi amalala. Owuliriza ku maloboozi amaki amalala. Owulirayo ku kintu abantu abalala kye bagamba. Ensi yonna tesobola kuba mbi eri omuntu gw'oyagala. Omubwati. Naye waliwo amaloboozi agamu g'owulira n'ogaana naye bannange omuntu ono antegedde andeze ankuzizza n'omulala n'ogaana kankyusemu mu direction ate ng'obasuubira okuba nga bakwagaliza. Obasuubira okuba nga bakwagaliza ng'era baagala oyagalwe naawe obeeko gw'oyagala. Kakati egyo gyonna miziziko okubaako nga tolina ddoboozi muli lyo tuula n'ofumitizako n'ogaana naye lino lye linkwasa oluguudo oluki olutuufu. Kati ky'obuuziza waliwo stage mu bulamu bwa buli muntu nga waliwo omuziziko. Olina ky'olengera kirabika kye kituufu naye waliwo ebikyefaananyiriza okuba ebituufu. Kati nga buvunaanyizibwa bwo okuba soba n'ogwomanyi nsazeewo kino kiteekwa okuba kyekituufu. Kati kwosinzira okusalawo awo wali omuzannya. Kati kwosinzira okusalawo nga bwe nagamba. Ate ebiseera ebisinga si kyangu kusanga muntu alina byonna byeweetaaga. Kati osanga ono ng'alina kino ono kino ogamba ya Rabbi which one? Exactly. Kakati kyena ojjukira bwe twayogera ku kye bayita choice and decision stage. Nenkugamba love is nurtured. It is nature but also nurtured. Ya butonde naye ereererebwa muntu ng'akula ku biki by'asobola okusalawo. Kubanga okusalawo kwange kwa byensalawo kati tekujja bukulu kulerebwa mu muntu. Era nze kankubulire Farida kiriza obagaana almost 80% ey'obulamu bwo baagikuza era munda muli bamanyi olunaku lujja kukya Farida abeereko omwami gwafumbirwa oba abeereko gwayagala. Otegedde otya? Okitegedde almost 80%. Kubanga that's what we were created for, to love and to be loved. Kakati gwe noba shaped, noba mentored, nolerebwa
kati kino kyojja no demonstratinga noba mukakamu noba mugumiikiriza noyogera mu njogera yonna gy'oyogedde noyambala mu nyambala yonna gy'oyambadde. It's a couple of things ebizze birukibwa mu sisitimu y'obulamu bwo osobola okuba nga bw'olituuka okwagala toli muziziko eri akwagala. Kati naffe kye tulina okukola eri obulamu bw'abalala kubanga tumanyi nti olunaku lulikya omubiri ne gubasaba bye gubasabye obwongo ne bubasabye bwe bubasabye emotions ne zibasabye ze bibasabye naye nga tukoze kye tulina okukola okubasobozesa okulondawo obulungi n'okweteekateeka obulungi okwagala. Kakati ekyo kikulu nnyo, it's an obstacle. Era kye nabadde njagala okutandikirako nti gye tukulira eyo ebimu ku miziziko wabeerawo ebintu ebirungi bingi bye tukuliramu n'ebibi bingi bye tukuliramu. Kati bw'ofuna omwagalwawo nga gw'olina olunaku lw'olwaleero Valentines n'okujaguza mujaguza, sala amagezi ebimu ku miziziko gya laavu obutajjukiza munno oba obutakola bintu bimujjukiza bulumi bwa byafaayo bye yakuliramu. Bwe mba afunye omukisa ne mbutegeera. Exactly. Kozi waliwo obutabiŋŋamba naye nga buli lwenkikoonako ng'akaaba nze simanyi kimukaabya. Anti tomanyi kimukaabya nakwo kutomera. Kubanga ebimu ku bintu byolina okumanya ng'ogenda kati nakino kankyogere. Love is a system. System erimu ebintu bina. Erimu family background, erimu experience, erimu world view, erimu faith. Bw'ojja okwagala Esmond oba oyagadde system eyo. Tebaagala kino kyolaba ekyambadde koola ekiri ku NTV ekikubye ekitengi oyo si ye Serunjogi. Family gye it is family background oba kiyite abalala bagiyita tradition. Bw'oba oyagala ye system gy'oyagala oyagala family oyagala experience nze nga gweoyagala gye mpiseemu mu byalaavu n'ebirala olina by'oyiseemu bwe mba nkwagala nina obyagaliramu kubanga siyinza byegaana nti by'oyiseemu. World view endaba gy'olabamu ebintu bwe mba nkwagala nkwagaliramu n'endaba gy'olabamu ebintu. Siyinza gye njirabamu bati gwe gy'obirabamu. Gwe ndaba gy'olabamu ebintu njagala. Ekyokuna is faith. Okkiriza. Kubanga ffe in Hebrews chapter 11 Bebulaniya 11 bagamba nti okukkiriza kwe kunyweza ebyasuubizibwa and love is about hope. Kakitegeeza bw'oba teri nzikiriza ne bw'eba y'abalogo mu nsi muno etayagala kye bayita kwagala. Era yonna ebeewa essuubi erya love. Kati without faith there is no love. Kati bw'oba oyagala omuntu kimanye gwandaba wayagala system tewayagala oyo gwe walaba wayagala famire ye okitegedde bw'aba yava mu yabasezi wabaagala ne gyava n'obusezi bwabwe gwamanyi bw'ogenda okudiringa nabwo mu laavu okitegedde bw'oba wayagala family background nga kangeze kumala wange kitiibwa taata we mwawule you loved that package. Sagala kujja otandike kwemulugunya ku bulamu bw'abawule. Bwemba saabimanya wembimanyira wentandikira. Bw'oba tewabimanya wali toli ready for love walina okutuula ku NTV n'olaba mwasuze mutya. Naye nina okubimanya before. It's never too late to do what's right. Actually mu counseling tukiyita background check, family background oba tukiyita family tree. Otwala ekintu naye otwala package ki. Kyoyagala kiki. Nze kankuwa ekyokulabirako. I grew up as an orphaned boy. Mama yafandi mu P4. Tata yafandi mu P5. Nasomera mu masomero mukaaga mu primary. Kitegeeza buli mwaka ne family endala n'essomero ddala. Ne family endala? Nali Eruwero Boys, nali Bombo Mixed, nali Kasanzi Primary, nali Wobulenzi Parents, naliko East Kololo, almost every year another school and another family. Sina mama na tata. Kyokka oyinza okugwa ku Farida nga ye mama ne tata bamagamaganga bwe batinga bwe batamulaba bagalazeewa 24/7 obali mu maaso. Kati systems ezitukuzizza za njawulo. Kati bwe mba nkwagala
nina okutegeera ono ye yalerebwa ne bazadde baaba up to old age ne bamureleasinga. Nze nakula yonna obulamu gye buntutte gye mpaalira. Kyonna kyonna ekinteekeddwamu yonna gye bakintaddemu. Tosuubira njagala yange kwagala nga ggwe eyalerebwa bazadde bo bombi. That is all love. Ate gusobola okuba omuziziko. Kubanza ani yantuuza bulungi naŋŋamba Serunjogi bwe bulikya ojja kuba ne Rachel. Era Rachel yo bw'obanga naye omukwatanga bw'oti. Who told me that? Nobody. Kati wajijja wala. Mentorship. Bwe tumala okutegeera ebintu bino twakkiriza up to now nina abantu aba mentoring. I speak to other people but I have people who speak to me. Bwe twategeera nti mu bulamu bw'ensi eno oteekwa okubaako ebigere kw'otuula n'olerebwa. Kati omuziziko guli nti gutandikira ddala bwe tukuze. When we talk about obstacles in love, ebimu ku bizibu by'olina ewuwo y'engeri systems ze wayitamu ezikuyigiriza bye zikuyigiriza. Omwana yakula ng'alaba taata we leero ayingiza bbeere ttono enkya n'ayingiza bbeere ddene, luli n'ayingiza owakabina ku luno n'aleeta muserebende, luli n'ayingiza omumpi ku luno n'ayingiza omuwanvu. Alina engeri gy'ategeeramu okwagala. Era yo obwenzi is not a big issue. It is daily food yakula akiraba. Okujjako nga Mukama interveninze n'alerebwa bulungi n'amugaa oli yakola bye yakola naye gwe osobola okuba a different person. Naye kati nakino kankikugambe, teri muntu kati okimanyi nti twagala abantu according to our different cultures zetukuliddemu. Kati expression y'omulango n'engeri gy'ayolesaamu love si engeri y'Omuganda gy'ayolesaamu. Era oli ayagala kirango nawe n'oyagala kiganda. Because culture is love. Kati bw'oba ogenda okwagala omulango ng'oli Muganda olina okumanya bwe bakola ebintu. Y'ensonga lwaki waliyo stage mu psychology gye bayita compatibility stage. Olina okumanya nti ono gwe njagadde ewaabwe okufukamira is not a big issue. Ye ate engeri gy'akulabamu respect either kuwa hug oba Abanyarwanda babo bakisinga nakuba nakisinga twagende Rwanda bannange. For them they will come and kiss you all over. Kati nga gweno oli mu culture shock what? Rachel yalina bikukola ebyo yekka. Naye kyengezaako okugamba, do you know that we love according to the way cultures and family backgrounds have shaped us? Family yakuteekamu ki? Omuziziko eri omwagalwawo oyo guyinza okuba nga gwa family. Wakula maama akufalasira abasajja mwana wange kyekimu. Olabye kitaawo kye yatukola. No kula with negative bazita batya negativity towards men, positive negative moods oba positive moods towards era gw'omanya abasajja munnange bakwegendeza kuba wakula mu background ye kyekikufalasiddwa. So background experience waliwo byoyitamu. Kati waliwo ebintu byotajja waka. Bagamba ebitundu almost 95 ku buli 100 abantu their first sexual encounter olunaku lwe basooka okwegadanga n'abalala oba n'omuntu omulala yenna gwejjukiramu gwe watandika naye yenna tayinza kubanga maama ye yagamba n'agamba mwana wange Serunjogi gendo sooka ofunzeeyo akawala okatayize bwoti mukole bino. That's not background, that is experience. Either mukwano gwe yakwata nagamba naye bino ebintu binyuma n'abaako kakwanira oba mwagwanzi wa mupeera banzi wa bitooko banzi waki naye omanyi first section counters ezo munaye ziri fani. Eriyo abantu kati nga buli wayita ku mufena ate tebagutemangawo. Bijjukizo byere bijjukizo byeyagana naye fenono n'amuyitako buli lwakomawa muwoni alaye fene tewandibaddemu. Oba omupaapaali oba omupeera oba amatuguno kakati the issue is experience ziba zitya omuziziko kubanga
nazo tuziyitamu ate zishaping engeri gye twagala abantu abaki abalala balina bye bakuyigiriza kakati ebyo bye walondalondamu experience ebiri negative obikozesa ku ono omwagalwawo owaddala kubanga bye bishapinze kyoli ate ebyo ebibiri tebikyuka background experience toyinza kwegaana wammwe gye wazaalibwa na bulamu bwe wakuliramu ebyo tebikyuka experience tekyuka bw'oba you lost your virginity yagenda bw'oba wali raped do you know Farida by the way ebintu bino bye tuyigiriza okimanyi families waliwo families ezampita I've had mu holiday no 3 families ebbiri ng'abaana baabwe babayingiza baana bannaabwe into homosexuality mbisiyaga emu nga waliwo abarapinga omuwala omuwa 7 years omuwalala wa 10 kati omuntu akuze bw'atyo nga their first sexual experience was raped tayinza kufaanana nga gweoyagala nga tafunangako ku experience ayina engeri gyakulabamu ne bwogezako mupushinga olumu mu kintu ekimu agamba bw'atyo oli eyankwata bwe yatandika atandika okulabiramu image za past painful experiences kakati twagala according to background according to experience kati ebintu ebyo buli lwokolako ekintu ekibitriggering ebyemabega ebyomuntu byayitamu atandika okulabamu ebituli agamba naye gundi sokondekemu kati ebintu bibiri ebisembayo ebikyuka world view osobola okukyusa endaba gyolabamu ebintu neotaba na miziziko mu kwagalako gwe bw'otunulira omwagalwawo omulabamu ki eri abalaba abagalwa baabwe nga genda omukunkumulira abaana era nga ye kyekyamuleeta okukola era bwe kiggwa nga biwedde eri abalala alaba abasajja ngaga waayi omusajja bw'oba weebaka weetegese bulungi ekiso kyo kikubeere kumpi bwakutabukira ekiro weedifendinga yakula alina defensive mechanisms zakuze nazo kubanga amanyi men are dangerous essaawa yonna asobola okukola ekintu nga tolina kyomukoze ekintu kyotasuubira kati omuziziko guno ogwalaavu njagala kukusaba gwe wennaatulaba salanga nnyo amagezi agalaba nga togezaako kuttula biwundu bya muntu byaba yayitamu emabega obyekuuma otya kyekyo do background check tegeera omuntu wo biki byakuzeemu first born second born akulidde mu polygamous family akulidde mu family ya ddiini biki byatunuulira ewanje yakula n'abazadde bombi oba mulekwa yakula nabomulekwa muli bazibu okwala bwekiri muyina entondo okusiima kizibu an orphaned person okusiima nagaweebale olwakino kyewankolera nze nali sisiima ng'otumya abantu bonna buli sawo bane comparison singa mama wange abaddewo yandikoze ekisingawo singa taata wange abaddewo yandikoze ekisinga kino buli sawo oyagala attention kakati olumu bw'oyagala lwekyo oyagala bimikisinga era ogira n'omugamba laavu yonna eyataata gyesafuna eyamama gyesafuna ngisuubiramu ggwe omenye omwana w'abaana bwekiri yakuwona ati kati ebyo byonna mukama ffe atuwadde kisa okubitegeera nti naye ono tayinza kuplayinga role yoli naye alina si ye yatta bazadde bange ne bye baafa byali tebimukwatako of course bimukwatako naye kyeŋŋamba sibimusalirira musango I do not accuse her for the losses that I faced in my life kakati ebyo ebintu bikulu systems ezo okubeerawo criticisms nobeera omuntu nga buli saawa omusalira omusango tomanyi byotriggalinga eri abantu bakulidde mubasalira musango buli kakola akulidde mu criticisms ate faith yes kakati world view osobola okukyusa endaba gyolabamu ebintu now when it comes to faith nga bwe nkugamba because love is not sin love is spiritual love is faith love is the soul love terabika era teri muntu ayinza gikwata n'agamba shepu yayo bweti wabula tutunulira ebikolwa noga akankutta obulungi alina omukwano ate kakoze kino kati love ogatta ebintu bingi kyobola tugiyita bulamu
kubanga ogatta ebintu bingi. Eriyo omuntu ng'agamba omuntu oyo aliko omukwano lwaki ankwata bulungi oba amukoleddeyo recreational love ng'olwaleero amututeko out amugulidde ebimuli akoze byonna byakoze oli n'akonclude nga this is really love. Kati tugattagatta obuwaya bungi okugamba nti kale kino ye love. Kakati olw'okuba obuwayawaya obwo bwe tugatta obungi yensonga lwaki you cannot rule out faith in love. Toyinza era kati abamu ku bitufuga buli lwoteekako empeta. This is about faith. Bangata buli lwobeeraawo kubanga empeta nyangu yakudefilinga. That is if you don't have faith. Naye oba olina faith ogamba nina Rachel yekka sirina mulala. And what makes that is faith. Kubanga faith ekola bweti okusukkuluma ku Rachel olina ekintu kyotya kyoli accountable to Katonda wo n'ogamba ye yadde onanyiiziza naye sijja kunyiiza oli. Abakulembeze bo mu ddiini. Exactly. N'ogaa kakati nze n'abeera ntya wano Archbishop Kazimba n'abeere n'atandika okuwulira nti ate Serunjogi ali mu kubeerabeera mu bintu ebitategeerekeka. Kitegeeza n'abantu bendi accountable to, and that is faith. Okwo kukkiriza n'oga bannange ate ne love is about faith. Okkiriza nti omuntu okkiriza nti wano wendi Rachel gyali yeekuumye nange neekuumye. Is about faith. Obalaba abatalina kukkiriza tebalina kwagala. Bawankawanka abeereyo naga Farida balabika bamututte kati. Takkiriza nti Farida wange. Takkiriza. Lwaki? Olinde bw'okyogedde. Takkiriza. Obutakkiriza kye is faith. Obeerawo eri abantu nga ekikulemesezza omukwano ne love tolina yadde empeke y'okukkiriza mu ggwe. By'okkiriza birala bibi byereere. Okukkiriza kwolina kuli negative. Tokkiriza nti oyagalwa, tokkiriza nti waliyo obwesigwa, tokkiriza nti munno gyali akwekuumidde. Everything you lack faith. Kati munno n'omutama ate naawe ne weetama kuba otuuka ekiseera naawe ne weetama. Kuba ebintu bino bye tukola oddayo no reflecting anoga ne bana kiki ekyangwako. Kakati ekyo kintu kikulu nnyo. Background, love is shaped, love is nurtured. Twagala basaba abatulaba bannange nga naffe bwe twerwanako okulera abaana baffe babeere balungi bambi mutukuliza abantu abalina laavu. Kubanga ebintu bino byetuminkiriza kati Samu ajja genda aveeri gwe wagana okukwata ebigambo byetukugamba agenda ndeetera akacupuli ka muwalawo sirina gabonaabona nga nkaddiye era mujja kaabirira yakacupuli kawo. Kakati n'olw'ensonga eyo let us shape a world of love because love is nurtured, love is shaped, love is mentored. Ensobi zo ze wakola zikuyambe okulera abalala mu kwagala okutuufu ne mu lugendo lwa love olutuufu. Kubanga ffe mu Bayibuli tumanyi okugamba nti emigga egyamukubwa ffe gye gituwonya ebiwundu bya Mukama waffe bye baamutuusaako ffe bituwonya because he was an example to us. Kati gwe omutima bagumenyemenye n'ebirala babikoze. Kakati gwe beera nga you were the sacrifice for a better next generation. Wali saddaaka y'omulembe oguddako okubalera obulungi n'okwogera ku bintu bino kubanga ekkanisa tuleme kudduka ku bintu bino Valentines n'olowooza tebikwatako kubanga yensi kasita erumba ekintu eba ekirumbi omukwano gukwatako love ekwatako nabino ebintu katutandise byogera openly. Juzi nabadde mu kanisa nga session gye njogerako ya bintu abazadde bye batayagala kuwulira era abamu nga bakutte ku matu Reverend atabukidde ku kituuti nga tuli ku bisiyaga tuli ku masturbation tuli ku biki tubyogera ne baga go talk to your children. Kati ekanisa size zikuba haleluya eme gye nabadde nayo ku Sunday St Andrews emisindi yabadde ensirifu kubanga oyogera ku bintu bino. So buvunaanyizibwa bwaffe when it comes to these obstacles abaana tubalere nga bo otandikira kubabo tebali bamiziziko gyeri abo ababaagala.
emiziko emirala mingi katugikoneko nga tukomyewo nkujukiza 700-65-6500 is our number. What is a WhatsApp message? We'll be sending greetings to your loved ones to come out. Yes, thank you so much for keeping it NTV MWASUZE MUTYA and Spark TV Kwetuli, Facebook and YouTube. Bangamba YouTube erimuko obwezigolo. I don't know what exactly it is. Waliwo Rogers Kityo muwanika we Mukono Diocese ali mukulaba nangambye is wishing happy Valentine's eri mukyala we Rosie. N'abalala bali mukulaba ba Diana and all these platforms where bali balaba Diana Bethesda Ministries. Kakati kikulu nnyo Farida abantu okubeera nga mu love weewala nnyo criticisms eri munno nga twogera ku backgrounds ezo criticism abantu bakulaba basalira emisango abantu bakulaba basalira emisango tomusalira musango waliwo ekirala feelings of being controlled abantu bakulaba bafuga kwegamba bakiyita spirit of vasality omanyi abantu bakulide mu families nga talina we yeetaayiza nga bamuteekako akazito bajula muteekako kamera emulondoola buli wakola ki kati wajja nawe no assuminga over control eri obulamu bwe olina byotriggering ebyemabega ensi ekuze teri appreciated eri abantu nga Valentine eno tegenda munyumira kwagamba ono ne bwankolera bino n'okusiima tasiima eri abantu they love being appreciated manye eri ebintu ebitono nga byakusa biringa ebyokusaaga naye nga biri serious ebyokusiima omuntu bw'aba afumbye bulungi omanye ebimu ku bintu nze jjajja wange actually kyantawaanya nnyo nga tuli mu relationship yaffe ne Rachel jjajja wange bamuyita Ruth Magala ey'ebunyaaka buli lwe wakolanga akantu akatono ennyo bwe kati nga kalungi ngasanyuka ngakubira endulu bananga omwana wange oba ovudde wali eri emugga ku naikonto yaffe kwe twakimanga amazzi oze weetisa ekidomola akulengerera eri nakuba akalulu banange mutikuleko nakwatako ku nsingo nanyola bwati kakati nze nali simanyi nti ebyo ebintu biringa byakusaaga naye bikomawo kakati nze oluvannyuma ennyo nakitunulamu neŋowaayo kintu kino kankigambe ku Rachel kati nze nga buli lwekomawo n'ebintu mbiguza oba mu supermarket oba ekintu kyonna awaka nga saagalira ddala baana kubinzijako njagala Rachel atajje ng'asanyuse naye nga okomawo n'akutunulira n'omugamba walayo ebintu bye naguze abaana n'abagaye babikugjeko oh my God n'onyiiga ngani bannange ate nga bambinze ekinyiiza ye takimanyi kuba yayinza okuba ebyo ebyajjajjaawe amukubidde akalulu the life at home was different kati olaba laavu bwekomawo to influence my intimacy with Rachel so paka bwe namugamba naye bwendeeta ebintu nze njagala gwaba abinzijjako but why nga naye takitegeera lwaki nakyo nakimunyonyola ine nkimunyonyola because kikijjajja Ruth Magala akulaba eri nakuba akalulu nakusiima holidays oddali yolanga mwana wange okoze nakuwa enkoko nakuwa biki kwega buli sawa wabeerangawo nga ffe tukompitinga jjajja kutwebaza that was the competition kati nzize mulaavu gwe toyinako olinsiimako yadde eriyo abantu abamu nga baprofessors mu biri negative naye balina F9s mu bintu ebiri positive nga teri kintu kirungi kyali kusiimako kati abo tubakolere ki kakati nze nayogera ne Rachel ne mugamba munange nze jjajja wange you know sikugamba okolenga jjajja but understand me kino kinsanyusa nti kino kinsanyusa bw'oba okitegedde lwogezezaako okikola well and good naye nga nange ekyo nkikola naye mba nina omutegeera why she hasn't been doing that kyembadde musuubiramu kikola ki kuba bino ebintu tebiri one sided so abantu bakuze teri abasiima asiima ku munno kyova olaba ennaku zino nga bwe zituuka nze sirina buzibu na Valentines bwebanga kye kinaakuleetera for the first time okusiima ku mwagalwawo
genda omwewuunyisa okikole omusiimeko kale bw'omala puroguramu eno biyinza okuba tebyabadde mu puroguramu yo naye omuntu oyo oludde omusiimako kakati bw'omala okulaba mwasuze mutya bambi vaako wano ogende tomugamba nti nabirabye nga Rev Esmond babyogerako na Farida wefuule kafulu nga zifu tewali akugambye naye mwenyini abeere shocked agambe kiki ekituze ku mwana w'abandi kakati so very very important abantu bakuze tewali abawa attention Farida omanyi egimu ku miziziko gya laavu abantu abaagalana bamanyi okuwa attention abalala n'okubasiima okusinga okusiima abaagalwa abaabo okimanyi nti bayinza n'okugenda ne mutuula ku tebo ono n'ava ku tebo kwe mutudde n'agenda ne babbadeebe ne bakuba olwali eri n'akuleka wano ne busooda n'akuleka wano n'obumere oli ku mmeezi ogitunuulidde waze naye oli wekka naye ye agenze walala ali mu bintu birano kati n'ogabana ono singa yandese waka kubanga attention yagiwadde mikwano gye nababbadeebe nabantu balala so the issue is abantu mbawe ku attention ate abakazi baagala kye bayita quality time abasajja baagala respect naye abakazi baagala quality time naye tuba tetulina kyakugamba ontunuulire mu feeso nze ebimu ku bintu bye nayiga mbozi onyumya nye eyo nagiyiga kuba ebimu ku bintu ebinyumira lwekyo obeera omunoga mune navuddeawo twabadde nno tugenda jamu tetwamusanze wali eri ekyali wajjala nga muyitirivu netugaaka tugende ku main kuba emakerera abantu bagraduatinga nawulidde ku notha emboozi zowuliranga zikubuwa naye yawuliranga bw'oba ozimunyumiza omuwadde obudde munange olwatuuse nentuukako wali era programu ebadde nnungi kakati twabadde tudda munange emboozi ebintu abakazi bye banyumirwa bitono ddala byewuunyisa kubeerawo n'onyumya bunyumya mboozi era munange bw'obanga olowooza ojja kwagala abaana b'abendi naye nga tomanyi kwogera revise love yo kuba bino ebintu byakunyumya bintu bya mboozi so abantu bakuze teri muntu yenna abawa attention give them attention bawulirizeeko naye omuntu buli lwagezaako okuleeta ekintu n'omushatinga down buli lwagezaako okubaako kyoyogera n'omukola by'omukoze so that's the package ya background abantu bakuze bubi bwe bajja gye muli kituufu tebajja kubeeyambulirako bizibu byabwe naye mufube obbanguyiza ku bulamu make life easy make their burdens lesser banyumirwe obulamu mu mukwano gwe balimu nammwe ekintu ekyokubiri ye communication empuliziganya omanyi love is about boldness to speak about what is wrong love is boldness you are bold enough obutasirika kyowulira nga kikuyisa bubi n'okyogerako naye n'ayagalwa be a good lover enough to be patient kuma obusungu bwo okuwuliriza by'otayagala kuwuliriza nga bakwogerako kate ffe tuba tutya okunyiiza omuntu oyo anti kati ekyo nakyo sikunyiga naye kamuleke kamugumeekerize nkimanyiire nekimanyire ekintu kyetutayagala eye naye ekyo kirina olunaku lwe bayita mu psychology olwa outburst bwayabika bubi omuntu bwayabika nga byatadde muno munda bijjudde ayabika bubi baluyita outburst kati bintu bibiri byenyweza as an obstacle in love ebyetaaga okukolako tosirikira kyosirikidde ng'owulira kikosezza mu lugendo lw'omukwano gwammwe kikulya naye negwogamba n'abagambibwako njagala obategeeza nammwe mubeere baagalwa abalungi ekimala okugumiikiriza ebibagambibwako nga temwagala biwulira you must be patient kuma obusungu bwo kkiriza bakugambeko kkiriza bagambe ekintu nga kiri negative ate okikkirize eri abantu omugambako akantu katono nnyo neyeesungusula n'asiba feesi n'agenda neyeggalira mu kisenge n'agenda n'atuula mu ddiiro eri abantu abamu bwanyiga asobola okutuula mu ddiiro paka ssaawa 8 ogw'ekiro n'asooba mpolampola nga weebase neyekukutiriza mpola omuliri naga ate n'akeera kumakya ogenda okumagamaga booti nga yafulumye mutugambe muteyasuze lwaki teyakimira akasuuka nagwa mu ntebe manya tayagala sula nange kakati njagala okutegeeza the issue is communication is very important mukkirize banaye babagambeko ku bintu ebikyamu
actually olwaleero olunaku lwa valentines kyandibadde bwe kiti package gye wandisinza okuwa omuntu okusinga ekimuli kino wandibadde omugamba kati leero sirina kye ŋŋenda kwegaana yadde okwewozaako nsaba ombuulire ebibi byange byonna tolabanga omuntu oyinza okuvaeyo ngaomukoledde olunaku naye ngaovudde ng'omuwadde amaziga amayitirivu ate navayo ngaakusiimye kubanga takiwuliranga nako ng'ofuba omuwuliriza akwogereko ebiri negative. Kkiriza olunaku lwolwaleero gwandaba kkiriza olunaku lwolwaleero genda ogamba omwagalwawo leero njagala oyogere buli kintu kyonna kyowulira nga si kirungi kyenzize nkukola bw'amala obyogera omugambe mu butuufu nsaba kunsonyiwa naye owekimuli owaebbali wali ebbali byonna nga mubimaze ng'ayingirawo owekimuli muteeke wali wabbali byonna bwe mubimala ng'ayingirawo muddeyo ngaobulamu bwammwe buli mended naye gwe omuntu buli keboogerako eriyo abantu nga Farida beewozaako baali basaana kuba balooya buli kwoleeta naye nedda nange kino naye nga naawe onkola kino naye nga naawe okola bwoti olyewozaako until when waliwo ekiseera ekirina okutuuka nogawaye kanzikakane mpulire ku byesaagala kuwulira nenenyi kuba it doesn't make you less of a man to repent before your wife okumugamba nsaba kunsonyiwa tekirina yadde kintu na kimu kyekikujjako so communicate well olugendo lw'omukwano lwa mpuliziganya nnungi n'abantu kuba ayogera n'omuwuliriza naawe n'oyogera n'akuwuliriza ne musonyiwagana ne musigala nga mutambula batugamba in love teri lunaku lulina kukya nga there is silence mumwe emotionally spiritually and physically every time there has to be a communication actually mu love mwe mulina n'okunyumiza emboozi eziyinza okuba nga tezikola nnyo makulu naye mulina kubeerawo nga mwogera. Even silence is communication. Silence is communication. And silence can also not be communication. Tuyinza n'okuba tusirika naye nga I'm enjoying the company of your presence with me. Ate laavu nzibu. It's a bond abagiwulira. Nagambako wano Farida ne nkuga osobola okubeera wano n'owulira ekintu n'ogaana omwana wange abadde kin'omukubira nga surely something is happening. That's how deep our emotional lives are. Obeera bubezi wano n'oga kati kangende waka nfunye feeling naye nga tolina na bw'oyinza kinnyonnyola ogenda okutuuka waka nga surely you needed to be there. Ye bond eyo gye twogerako a communication era bondi eyo etandika okuzimbibwa mu bulamu bw'omwana ng'ayonka amabeere ga maama we. Ffe mu bayibuli tulina ekyawandiikibwa kiri mu lubereberye essuula 49 olunya olwa 22. Yakobo bwe yali asabira Yusufu omukisa yamugamba nkusabidde omukisa gw'amabeere ga maama wo n'olubuto lwa maama wo. Omanyi bamugamba amabeere ga maama wo because okubreastfeedinga wano is a bond. Era ennaku zino nze manyi ndi jealous aliwo olwotunuulira omwana wo ng'ayonka ali ne maama we n'ogaana bano ddiru ki gye bampisaako nga bali mu mboozi sebo ate omwana bw'aba ayonka amabeere ga maama we amutunula mu liiso waliwo kyetegereza amutunula mu liiso tatemya naye nga bibino ebigambo ebiyitingana wakati wa maama n'ono atayogera ne somehow arespondinga ogenda okulagira ogenda okuwulira kashoni kange kabebi kange kadadi kange boyi wange iwa good ng'oli mulungi ng'oli musajja mulungi ng'ofa obusungu ogenda okulaba gwe tebabikugamba bali babikugamba ne time yabyo yaggwawo babikugamba mu stage eri katuli muntu yabigamba ba offsprings bo guma kati oguma nekyengezaako okugamba olaba laavu bweri built out kati olumu omwana ajja my boy is going to make 3 years ajja najja nagamba daddy I love you so much olowooza nze nabimugamba maama we communication ebeera wakati we ne maama we byebyo bye babeeramu kati olwo yatandise dde okushapinga a 3 years boy to be a lover. Najja naga daddy I love you so much nakuwa peke wano nakuwa hug daddy
grooming a lover. They are grooming a man with love. Naye kakati eriyo abantu ng'ebbeere lye wayonka empya ezakuyitamu zokka ng'oli ku bbeere lya oli muddusona tonuma alwawo okukuta gwe nno yangu wanze nina ebyokukola alina ebyokukola abala n'amugyako n'amunyugunya eri n'amukwasa bboto n'aganyiga gawone mangu abalala mu kyogero ne babateramu kafumita magenge baliyo ne batufumita teri kintu kibonyaabonya abantu mulaavu ng'abantu batayonka bulungi. They never experienced that bond of love. Abantu balowooza nti okuyonka ebbeere lya maama is about getting satisfied. Si kukusa lubuto. There is the blessing of the breasts, the mother. Waliwo love maama gy'apasinga on eri obulamu bw'omwana ono. Kubanga first love w'omwana yenna aba maama. Yasooka omusitula mu lubuto bwalukwatako bwaluweweeta bwaluliisa obulungi bwamuyonsa bwamukwata mu mutwe bwakola biki. They are shaping a lover of the life that lies ahead. Era teri muntu wano alina aspect of love ng'ensigo eyo teyatandika na maama mu bulamu bwe. So kati buno bubebi bwatu obufirwa ba maama nga musanya maama n'agenda bone busigala. Kati ekyo kisomooza nnyo mentorship yaabwe erina okuba with a lot of attention spiritually and even emotionally. Okitegedde kuba boto teyogera, boto gy'otadde ku mumwa teyogera, teweweetako ku mutwe, tekwatako ku kugulu, teyekebejja ku bwala, tekwatako ku maaso. Nyinza okuba nga nze namusigaza nze muwa bottle naye nga mwogererako ebigambo maama byeyanjogera. Exactly. Kakati gwe oli mu kunenya omusajja talina kwagala nga maama kye yali aprophesayinze love mu bulamu bwe. So mamas, you should be prophets of love eri obulamu bw'abaana. Kati bwe mugwako obukulu nga mwami wa anti olwo omuguddeko obukulu kakati otomedde otomedde olwo counseling eyingiddewo olwo tutandise okuwumbawumba ekintu kweni TV wano mwasuze mutatugewaye ekintu kyewagwako teri yali akirangiriddemu kwagala mu bulamu bwakyo nga kikula. Okulangiriramu obukulu nakyo is even harder work. Obukulu twerwanako because it's never too late to do what is right. Naye ofuba. So this love is prophesied in Farida, prophesied in Esmond. Ogenda okulaba naye tamanyi jjajja bugumiikiriza, tamanyi jjajja kuguma, tamanyi jjajja kusigala nga they still believe in love, simply because this was passed on. Kyava mu lubuto, kyali ku mabeere, kyali passed on mu bulamu bw'omwana ono. Kati ne taata naye n'akola roolu ye gy'akoze. Ogenda okulaba package y'ekintu gy'ofunye ye package entuufu ey'omuntu ayagala. Kati egyo nagyo miziziko giri awo. So this communication nkulu nnyo. In communication n'empuliziganya etandikira eyo nejjanga ekula. So be bold enough okwogera ku bintu abalabye batayagala kuwulira, n'abalala mubeere men and women enough to listen to what you don't want to hear. Kuba tewajja kuwulira birungi byokka, n'ebirala by'otatuukiriza biwulire, birongose, bitambuliremu, bituwewule ku mugugu. Abantu bajja ne laavu ng'ejjudde n'ogibamu ebituli n'ogikubamu emiwaatwa n'asigala ng'agawaaye kamalire amaanyi ku baana bange oba ku bintu ebirala ebimudiverting obuki obwongo. Waliwo ekintu ekyokusatu Farida, bakiyita making the main things to be the main things. Prioritizing. Dira ebintu ebikulu bisigale nga bikulu. Ebikulu bye biriwa kati ffe tetumanyi bikulu abasinga. Ebyo birina okwogerwako. Gye tuyita vision of love, the goals of love. Mwagalanye tubuuza vision yammwe eriki, diru ki gye mwayingiramu, daily life yammwe yeriki, n'ebigendererwa by'obulamu bwammwe biriki. Kubanga tusobola okuba nga twayagalana kuzaala baana amaanyi tugabalire ku baana nga gye tukoma okuba ku baana ffe laavu yaffe gyekoma okweyongera. Ebyo kitegeeza bye byali ebigendererwa by'okwagalana kwammwe. Eri omuntu nga yagala mukazi bukazi gwalagako mu bantu, era nga ye buli lwakulaga mu bantu nga yeggwe
aba aweddeyo. Ebyo nabyo biba bigendererwa. Naffe tubuuza Mr. Lava ne Mrs. Ravudi olava oluso ebigendererwa by'okwagalana kwammwe byali ki? Kuba wajja osuubira birala kakati oli mu birala. Ebyo abantu nga baali mu birala yalina convenience ne wayagala okuyita mpapula zeeither atambula atuuke bweru. Nze nina abantu bemanyi nnyo n'agenda ku kipapula kya bufumbo bwe batuukeyo ne bakyawaganirawo. Deal done. You cannot demand for more. Bamenye omutima deal we yasooka yali deal ki? Kumpisaawo mpiseewo bayi kati kanonye ekituufu. Gwe wali lugendo oluntuusa ku kituufu. Eri abantu ng'oli lugendo omuntu gw'oyita akwagala actually olumutuusa ku kituufu. Kati sala amagezi mwogere ku bintu nga bukyali oleme kubeera a stepping stone to the true love someone is seeking for. Kubanga kiruma okutunuulira omuntu nga kuggwe kwe yawalampira okutuuka ku kyayagala naye nga gwe yaleka akufotodde, yaleka akukozesezza, yaleka akutyobodde, naye ate bwagenda teyavaliwinga mutima gwo. Okitegedde? Tukyebalize Mukama nakyo. Bwagenda it is fine nga bwe ngambye. At every stage kwoli kwe twogerera ebintu bino ebyakubaako gw'olyoka oyimirirewo okubeera a vessel of use. Olwo ofuna experience gy'onaakozesa in the next step. Kituufu. Olwo oli careful. Obwegendereza bw'otaalina mu kusooka olwo obufunye. Okufaayo kw'otafaayo mu kusooka olwo okukoze eki? Okufunye. Naye tugezaako okugamba abantu ebintu bino tabamu tubiyiseemu bitumenye bituzitooweredde. Don't be a victim nga tetumaze okutegeeza nti kino ekintu kikola kitya bwe kiri. So musigale ku mulamwa bw'ebikulu bisigale nga bikulu. Eri abantu abagamba nti bannange ekigendwa ky'okwagalana kwaffe kikino ekikulu ate ne mudda ku buntu obutagasa kwagalana kwammwe ate ne muva ku kyali kirina okuba ekiki ekikulu. Kati Rachel ne Serunjogi bwe baba bayagalana ng'ekigendero ekikulu kyali nti mukwano gwaffe twagalane tusobole okuweereza Katonda obulungi mu ngeri emuweesa ekitiibwa. Ng'abantu bwe batunuulira abaweereza bano ababiri abaagalana nabo baagala Katonda gwe baagala. That was the target. Tetuva ku ekyo. Kakati omwana bw'omukuba emiggo ne ginyiiziza naye si kyekyali ekikulu. Ekikulu ky'okwagalana kwaffe tulina okiddamu ne tukirevisitinga. Njagala okutegeeza abantu bonna mwenna abatulaba bw'obanga okwagalana kwammwe tekulina kigendererwa kikulu leero Valentine mutuule mugambe naye bannange ekikulu mu kukwagalana kwaffe gwe ekyakujja eri gye wava ewammwe nojja ng'onoonya nze leero katutuule tukyogereko. Lwaki twagalana? Talk about it. Why us? Kuba wandibadde ogenze mu bibyo bira. Abalala alina mwagala we yamunona Kenya kati bali mu Uganda. Oba omulala munona Uganda bali Kenya. Oba omulala basinkana eyo Dubai wa USA. Nina mama wange bamuyita Kigoza ali UK yangamba akulaba aba following a program eno. Ye Kigozi. Ndoza mama yali atuddeko wano. Alabika yali atuddeko wano man. She's a psychiatrist. Yes, a psychiatrist. So oyo mama wange no mulamu. Ate bw'okyogere n'endaba resemblance. Oyo mama wange. Kitegeeza gundi omumanyi Ivan Kimuli Kigozi. Ivan Kimuli Kigozi. Gwa bagase. Kojja wange. Oyo kojja wange. Okay. Alani kojja wange. Abamafumbe bamama bange n'abakojja bange. Niwe waawo n'abe mama. Okay. So kati kyetugezaako okugamba kye kino. Make the main things to be the main things. Temutandika kwata bintu bitaali bya makulu. Bitandika okubanga bye bivuga omukwano gwammwe. Mu biwa amakulu. Kiki ekyali ekikulu? Kwajja kuzaala abaana baffe. Bwe baba tubakuze. Bye mwateesako bwe biba byali byakuzaala abaana nabbakuliza mu mpisa eziweesa Katonda ekitiibwa, eziweesa society ekitiibwa, eziweesa Uganda ekitiibwa. Be focused on that. Ebirala bwe bijja bikulu naye bwe bibatabula nga mwejjukiza mugana naye manyi twali twagamba okulera abaana bano nobbakuza mu ngeri etuweesa ekitiibwa so tetukisuula kibeere nga it's the binding point
ebaleeta wamu ogamba naye tetuyinza kusuula kigendererwa kino kikulu olw'obugendererwa obutalina makulu. Abantu bali mu laavu etalina bigendererwa kyova olaba terina makulu. Ne bwomunaagenda mu Valentino ne mulya bye mulidde, ebyennyanja mugenda bimalawo, chips muzibalewo, mwejavaane buli kimu mukikole, naye what is the main thing in your love journey? What is the main thing? Omanyi Reverend, abasinga tumanyi mbu love is a must. Nti mu jane yange ey'okuzaalibwa lwe ndiwummula nina okubeera mu love. Naye nga tetumanyi mbu walina okubaawo ensonga eyenkulu etugattanze ne munnange oli mu bantu bonna bonna bolabye mu nsi n'oleka ono lwaki yeye? Exactly. Lwaki alina priority in my life? Why? Owulira ki why? That's the question that should be answered. Why? Eruwero waliyo abawala bangi, kiki ekyandeeta emukono okutandika okunoonya lwekyo? Baali babi nga balina akataala. Kakati baba baali babi nga balina kataala. Bw'oba ekyakuleeta kufuna atalina kataala nga it's your main thing, then make it the main thing. Yes, make it the main thing. Finally kanjogereko kano waliwo kye bayita negative comparisons. Kino kankyogere engeraageranya y'omwagalwawo ku bantu abalala mu ngeri etali nnungi gitte. Naddala ba X y'ensonga lwaki wabaleka. Gitte. Farida, the reason there should be any competition kiki nekiriwo, omwagalwawo alina kugeraageranyizibwa na ku ye yennyini. Your lover is the best competitor of himself because he's the best. There is nothing like lwaki tobanga Esmond wandizewo Esmond mugambe Daddy luli bwe wayambala luno olugoye lwakunyumira naye nkukakasa bw'onooyambala olusinga olujja kunyumira. Make your lover the best competitor of himself. No any person you call your love should compete with any other. Bwendaba akasaati tutambula fembi ne munnange ku street nennengera omusajja ng'akubye akasaati kalungi ne muga ndabira ddala akasaati ako nga kagenze ku mubiri gwo n'eyo figa yo kiyitibwa. Oli ne byayambadde tebimunyumira kukanyumira ggwe. Eyo comparison. Kukanyumira ggwe. Naye waliwo bino naye lwaki tobanga abasajja banno kale lengera oli bwayambadde bwanyumye naye gwe tosobola kunoonyayo ku ngoye naawe ezikunyumira. Ate bagenda comparing ebirabo bya leero era bw'oli bamuwadde emmotoka kale oli wampeereza ogwo muli kati ngulye. Beerawo wakiri oyiyeyo ekiboozi ogaye bagaba amamotoka naye bayinza n'okubeeza emmotoka era temuli mulaavu eringa yaffe yakamuli naye ng'ojagala ekuliwa ojagala ekuli olaba omugana okugulira emmotoka. Positive comparison. Omugamba ate Daddy nze bw'olingiwamu emmotoka olaba laavu etutta bweti ku kamuli ate emmotoka ejja kisusa. Positive comparison. Your lover should be the best competitor of themselves. Yasinga is the best. Yayambala yasinga okunyuma. Yasinga okutegeera ebituufu. Kisebo ne bwe kiba tekinyuma. Wanje. Kisebo ne bwe kiba tekinyuma. Kisebo bwe kiba tekinyuma sala amagezi agakirowoozesa nti kikunyumira. Bambi kijja kusigalirayo nga kirowooza kinyuma nga tekinyuma. Kinyumise kuba kyekyakuleeta. Take charge of his kunyuma. Bangamba bw'oba oyagala Rachel, you must invest in her. Investment beautifies people. Toyogera bya investment abantu byabatamu. Ekyo nkubuulira amazima gennyini. Love etali mu kintu kyonna kyogaba nfu nnyo ewunya n'okuwunya tuvene wano. Era bw'oba olina omuntu nga akwagala agamba nkufiirako leero oli Valentine wange takuwangayo yadde papali yadde peera yadde dola yadde olwataano yadde ekikumi. Mugambe ngenda kukyawa. Mugambe sinze jjajjaawo. Olina amaanyi mukyawe kati kuba laavu egaba. Positive comparisons. All right, we're taking a break. Coming back in a few seconds to about. Okay, twesiime nnyo tuli mu kitundu kyaffe ekisembayo ekyaleero. We are talking about love na biki ebitera okulemesa. I want to send greetings to my mom Chironde Sarah and Mukama Aaron, and I wish them a happy Valentine's Day of their life. I love them so much. Sitegedde bubaka buvuddewa. Yeah, good morning. Help me wish my lovely husband
Kavuma Sowed, a happy Valentine's Day. I really appreciate the love and care he shows to me and my children. May Allah continue to bless him with good health from your wife Azida. We stay in Discovery, Florida in South Africa. Wishing a very happy Valentine's Day to my husband, Mr. Tohaise Yusuf. I love you so much. Also to these my friends, Spin Labor staff, Abra and Morty, Rich and Kaswiti, Dr. Joe and Penina, Jonas and Claire. Love is the best gift we can have. Also, thanks for the program, Farida. I'm a daily attendant. Mboliza Reverend Tukoze Tutia, co-spouses who kill our faith in them by doing same things repeatedly, like cheating. How to handle long-distance marriage. This is Ruth in Fort Portal. A happy Valentine's Day to you all. Tunatandikira. It's okay, The people who kill our faith in them. Ebintu nga bakola ebintu ebyemudiringanwa ebintu ng'okucheatinga. It's a system. Nga bwe twagambye okutegeera system, waliwo omuntu nga you need to find out lwaki akola ekintu nga kidiringana. Waliwo omulala, waliwo abantu akola ekintu okwejjako akukooye. Ate nga lwaki bwakoma weena ngamba bebi nsonyiwa. Anti it's one thing. Waliwo akola nga akukooye. Waliwo akola nga naye is guilty of omuzoogo gwalimu. Nga it's like omanya bintu bino biringa olumu obwenzi ebanga possession ebanga an addiction. Okitegedde yeetaaga a lot of self control. Bagamba nti given opportunity buli musajja alina obusobozi obw'okwenda ate omukazi. Because our response to love yanjawulo bazita love responses. Fe nature yaffe eri infatuation, simanyi bwe nkyogera mu Luganda, naye tulina tekiwulikika bulungi naye kubanga kwakirira. Buli musajja alina kye bayita okwakirira, ejjakirizi. Nti ffe to be switched on ekitwala na dakiika otunulira butunulizi muntu noga mwana to be switched off nakyo second by second. Kati ebyaffe teweetaaga kusooka kwetegereza ate otunula butunuzi liise eri nogaba akaana kaako nogoba emisinde notandikirawo okwana there and then you want to go and have a sexual relationship. Era bweggwa nga weeyongera. Era bweggwa ate bweggwa oyinza n'okulya nga toyagala nakuddamu mutunulako because kiri ekyali kikwambadde kyabadde kye bayita infatuational pressure. Kati kitegeeza bw'osanga omusajja nga talina self control, omukazi yenna asobola okutaking advantage of him. Ate abakazi gye baliyo nga bali desperate balinda dda muntu kyajja okubagambako. Kati gwe ng'ogwa mu target ye tetukyalinda nno tugambako tubeegambira. N'abamu beegambira. Kakati oyo oyinza okusanga ng'alina ekintu ekyo yeetaaga okubuulira to have that sense of self control. Naye ng'ekyo kyakoze tekitta bufumbo oba relationship yo kigittira ddala. That's why it's a disease, it's an addiction, it's kibanga kyoyo kyajjakiriza. Every man has it. Ekikola enjawulo wakati wa buli musajja akirina is how much others control themselves. Noga ne bwe nagenda ku TV n'ensanga y'abaala abalungi abenkana batya, I have Rachel back home. It is self control ekubeerako. Kakati ne baayo n'abalala ng'akola fujjo akukooye agala ogende byakola bwabiddamu. There is just simply tired. It's just politely telling you, let's part ways. Kati mbunange ngende oba nkulemereko paka ojja kumala okoowe olwene baabona aganye. To encouraging a divorce, but for the sake of safety against either violence oba ekintu kyonna ekibyokutuukako. Waliwo ekiseera lwe tutuuka ne tugamba let there be separation. Separation iffe mu lulimi lwaffe lwanjawulo mu divorce. Bw'oba situation gy'olimu Farida nga nawe obulamu bwo ogenda buluzi nga kugamba sooka weeweemuka ebbanga obeereko gy'obadde olowooze. Sikugambye nti omuntu kubaffe Katonda kyeyagatta awamu ffe tugamba ali tewaba muntu n'omu agikola ki until death
katugamba soko oddeko wali eri nono mwemu space tulabe oba things will ever work out again. So kakati n'olw'ensonga eyo ono ku kintu kyayogerako is to study systems. Guyinza okuba muze naye gwe yeewulirako obubi nga bw'olaba abantu nga tayagala masturbation naye tamanyi lwaki akyeyongera mu kyo, nga bw'olaba abantu nga tayagala kiki naye nga tamanyi lwaki yeeyongera mu maaso nakyo, n'oyo bw'ayinza okubeera nga muli. Nze ndabyeko ku basajja nga benzi naye nga nomala okwata mukyala we n'omukwatako oba namala awulira oba yasibyemu bintu oba dda waka, he puts up a very spirited fight. Kati abafaaki amwagala naye alina ekimutawaanya. Kakati ebyo byanjawulo kyetaaga okustadinga ku mwami wo. He's being faithless, obutaba mwesigwa, okumalamu okukkiriza okwo muzee oba it is intention. Kuba tugenda kwogerako kantu katono nyawo akasembayo. Tulina ebintu bisatu: we are relational, we are missional and intentional. Relational, missional, intentional. Yes. Enjawulo eriwa? Naye enjawulo eri bweti mu kwagala, we never love by accident, we must be intentional. Okay. Mu relationship entuufu, mu relationship entuufu togenda gyogenze n'ogamba nze nakufuna n'okutegeera sitegedde olimba oba aliko byewammwe. You better be prayed for. Oli bwajja nankwana, bwajja nankwana nze okumuddamu yes, it should be intentional. Mba ndowoozezza nnyo ne ngamba kati muno kiki ekirimu for me, for us. Era ffe ezimu ku excuses, sinti buli yankwana I say yes. Era ffe ezimu ku excuses ze tutakkiriza. Saagala otugambe nti namwagala sigenderedde. Because love should be intentional. Yantaayiza enzikiriza ng'akutaayiriza omuntu yenna we shall blame you. Why did you accept something that you did not see intentionality in it? But it intentionality in psychology. Love is intentional. Bino ebintu by'okwagala omulala birina kuba bigenderere. Bw'aba yajja kwendako era nakyo tumugamba era kyekyali ekigendererwa kyo, wajja kwenda ogende. Bw'oba wajja kwagala tugamba it was intentional. Naye toyingira mu bintu bino bya love noga nze n'okugendera nali sigenderedde, nze kyantaayiza butaayiza, nze era ekyo ekyakutaayiza wali oyagala kitaayize era bwe wakimala. That's why you jumped out. So that is intention. Love is intentional. Olwaleero buli muntu yenna ndaba kitegeere love ngenderere. Era bw'oba kasita otandika ebyo saagenderera era walina ekigendererwa ky'obwenzi, saagenderera walina ekigendererwa ky'okukozesa omuntu omuleke, saagenderera walina ekigendererwa ky'obutagenderera n'ekyokumubba. Exactly. So love is intentional. Love is relational. Nkolagana n'omuntu ne Katonda n'abantu be. And love is missional, eba n'ekigendererwa. Those three things are important. Intentional, missional, intentional ngenderere, missional erina ekigendererwa, relational yankolagana, nzize kukolagana naawe, size kufuga, size kuwamba, size kukontrolinga, tutambulira ku musingi gwa nkolagana. Nkolagana naawe okwezimba, nkolagana naawe ne tuweerera abaana, nkolagana naawe emirimu gyo ne gitambula nange gyange ne gintambulira, nkolagana naawe ne njagala abantu beewammwe nange n'oyagala abange, nkolagana naawe ne tubeera mu kisenge ekyo ne tukyebakamu bulungi, n'okwebaka obwebasi nkolagana. Tulina okukkaanya ne tugamba kakati mukulu ne bw'onooba okooya otya tojja kuba muno ntuyozo mu masuuka tuteekwa kunaaba, naye okunaaba tukufudde tutya ize nti nze munange ntira ddala amazzi aganyogoga ntyokke era ebyobutanaaba nakula sibyagalira ddala ntyokke. Kakati katwanguye obulamu, hiita tugitadde mu kinaabiro oba akadomola oba ebinika olumu bw'oyogera ku byebbeeyi bagayira ebyo byababbeeyi bw'obigamba such that mukolagana. This is
an interaction. It's a relationship. That's why they say love is relational, intentional, and missional. Okay. Yes. Happy Valentine's to you, my love, from Rachel to Samuel Kawala. Good morning. I'm Amina from Mitiana. Send my Valentine wishes to my husband, Dennis Case. Also, to my friend, Sekabugo Bob Robert from Europe. Okay. Wishing a happy Valentine's Day to my friend, Sekabugo Bob Robert from Europe. Okay, thanks for the show, and Reverend Farid and Reverend, for sure we need to learn the obstacles to marriage and success in our families in order to fight against them for a better and happy generation. I'm Mariam Nachiagaba, married in Gulu. Good morning, Farid and Reverend. Reverend agambye nti no omuntu alina omuntu we eyamutonderwa. Buli muntu alina omuntu we eyamutonderwa. Naye eriyo abasajja nga bafumbo naye naafuna omuwala omulala ate n'amuzaalamu abaana era n'amwagala nnyo n'amukolera buli kimu oluusi nga ewaka ewa mukyala we tabikozeeyo. How does this work? Does this mean nti abamu babatondera abantu babiri? Kati kyenabadde nkugamba men are infatuational. Kyenerabidde okugamba ku bakyala, they are relational and emotional. Men? Yeah, women. Okay. Omukazi tayinza kutunira n'omuyitako naga entumbo ya Serunjogi enkubye bannaye mutunulidde ne mpulira nga bannanga omusajja nze namalawa. Kizibu. Kizibu. Asobola oku appreciating your handsomeness. Naye kizibu. Naye n'akireka awo n'atakirowoozaako nnyo. Si kyekintu ekiri omukazi ebirowoozo mpozi nga either she's a harlot or something like that. Bo ebintu bye batunulira is a whole package. Kyovola bw'osobola okusanga omukazi nga omwami we ne bw'aba sexually dysfunction ajja mulemerako amufiireko ne bwe kiba wali eri tebakyagenda in the act naye nga emotional satisfaction gyafuna musajja ono awangala n'epaka. That's why they can lose a husband n'aguma n'abaana be nga n'ebyo ebyogenda mu kisenge ku nsonga z'ekifumba bimuliwala bimujjira ng'ayagadde abyesikire abirowoozeeko naye it's not a priority, whereas in men sex is a very high priority. So bwe tudda ku kibuuzo ky'omukyala. Kati bwe tudda ku kibuuzo ky'omukyala asobola okuba akolera oli omukyala byamukolera byonna kubanga ye buli lwafunako eno emitawaana kali ka saavisi kanguweeri because men are infatuational in nature. Tekisoboka okubanga yes yawasa ono nga naye si yamutonderwa. Nakyo kisoboka nti yakuwasa tagenda kugobawo because muyina family naye asanze omuntu gwayagala mu kiseera ekituufu mu myaka emituufu and everything n'agamba naye kamuntu. Kyoyogera nakisisinkana in 2007 nalina recording studio sijja gyogera gye nali ngenzeemu nga tuyizinayo ennyimba ze tuyimba nensanga omusajja yaŋŋamba Reverend mukazi wange siyinza mugoba talina kye yakola yali amuzaalidde abalongo ba mirundi ebiri naye nga si gwe yali ayagala kati n'agamba saagala mulumya kubanga talina kye yankola naye mpulira simwagala okuba n'empetayo n'obufumbo obwo bw'olimu. It's not an ultimate guarantee that it is you who was meant for the person. Kibi okwogera obanga atasupportinga bufumbo. Naye we are saying we have seen people in marriage naye ng'omuntu kati amutunulira nga sister we takyalina yadde feeling n'emu gyali. Kyokka ng'oyinza okulowooza omukwano gumuye gwafa naye n'asanga omuntu ne gusituka omulundi gumu. Ne gusituka kubanga gwasanze ekyo kye yalina okuba nakyo. Naye ya papa. Kino yakipapira si nsobi yo gwe gwaleseewo. Nsobi ye kuba gweoyinza okuba ye bwe yajja ate gwe walabanga kyekyo kyoyagala. Ate nga nawe oyinza okusanga ate naye si ye wuwo. Naye nga toyinza okusanga era olw'enneeyisaaye si ye yali omuki owuwo. That's why tugamba abalala bakigendamu edda. We are saying it's not too late Katonda okubaako kyakola to try to mend things. Naye manya eyo ye package naawe gye wafuna. Abatannaba kutanula nnyo bigere byabwe kugenda buziba mu bintu bino bye twogerako. Be careful of your footsteps. Be careful.
tewetaaga kufaana kati oyo yekka okwogera ekyo. It helps our program. Nti waliwo abali mu kifaananako bwe kityo. What is it? It is a message gy'oli gwatulaba. Odumaki opapaki oyamuyiriza ki. Tomanyi when your right person will come. Ayinza okujja nga oli 60. What have you left with? The issue is 60 doesn't mean rush. By the time you've gone through all these years up to 60. Reverend, most of the time we never know who the right person is. You never know. Yeah. Naye Farida katika nkubuulire. Nze nakuwa example. Emotional world tetuli sensitive gyeri. Ensi y'omukwano twamala gagikwata ne twagala tugipaze gye twagala ogipaaliza nayo kyeva tutwala speed. Farida, nze nakuwa example ya program eno. Osobola okuyita omuntu n'omuhostinga n'owulira buwulizi nga emwoyo gwo emmeeme yo and your spirit teconnectinze na muntu n'ogamba baproducer ne banno be mukola nabo yonna yonna n'obagamba nange ono ye kiganyi ku programu tetumuza kati nno waliwo n'omuntu nga talina nakyakoze omulabye for the first time tolina yadde kyomumanyiko naye n'ogamba my spirit hasn't connected with a person. Eyo ye emotional world. Olulimi lw'ensi y'okwagala luli clear, lwogera tuli bajeemu gye luli. We are rebellious. The love world speaks. The love world has a voice. Ffe twefuula abajimanyi. Nekugamba bannange seeki yadde ebipale bye bikyali biyulifu seeki nogaana edda. Saagala bipale bya seeki. Nze njagala sakaya yayambala obuliko. Nsi negaasa ekyo ono. Alimu ekyama maaso awo. Amaaso awo alina gyakutwala. So the love world speaks, we are disobedient to it. I want to wish a happy Valentine's Day to my one and only Tio Ashraf, aka Don Tio. Just know you make my life complete. You're the apple of my eye. Promise to love you until my last breath. Love you, Binji Daddy Prince from Mommy Prince, Kainamura Angel. Happy Valentine's Day to my lovely wife, Kasande Rovens. Mom Tracy, I love you much and I promise to love you forever. From your husband, Conrad Twino Muhanje. I also want to wish my bestie, my therapist, Anna Maria Nachaze, a happy Valentine's Day. 2 more years of joy and happiness. May God keep our friendship and the love we have strong and become stronger. I always say that you are, I always say to you that I love you today and celebrate that love from Betty. Okay. Happy Valentine's Day to my wife Rose and your matron Rachel. And our matron Rachel and best man Reverend Esmond bano bamanyi Mukulu Rogers Kitty. Rogers treasure you and love you so much. Rogers Chito is the assistant treasurer of Mukono Diocese. Okay. Bagoleva Fabo. Rose and Roger twala ko mukazi wo mutute. Tatera mutwala out. Happy Valentine's amutwala. Nerera kisuse. Nerero kisuse. Njagaliza mama wange Masaka Kitovu nze Fred webale kuwereza. Fred nze love oba nagikola kiyamba. Go wajivambu. Mama Fred. Fred love. Fred love tekuvanga. Bambi okawala ka mutawanya Fred. Sorry naye wali yakako katonda ke yakutondera. Uliriza. Bwogamba love yakuvamo banga agamba katonda yakuvamo. Because Bible etugamba God is love. Himself is love. Tayinza kuvamo. So love tekuvanga. Topo wanga tochetekana kubanga era chiku blocking ofuna. But it's okay. This is what I read from him. He's grieving. Ateko kubali nebiwundu. And that's one of the ways of grieving. He's received so many rejections. Exactly. So that's why tubagawane ebintu bino bye twogerako omanyi emotional wounds ziziruma tebazikuba mpiso tebaziteeka ku chupa. So be careful when you're advancing your footsteps into the world of love. Really, we encourage you to go into it as much as you can with your footsteps calculated. Kuba osobola okufuna permanent damage. Nino mwana gwe twakansolinga
omulenzi yamukyawa n'atambula nga tategeera emmotoka n'emukuba okugulu ne kulemala. Ebyo ebintu gyebiri tebisala. Omuntu omukyawa oba ne relationship yammwe nekyakala omuntu n'awungira ddala n'agwira ddala akazoole. This is very sensitive. So I know you're grieving, but listen. Tuleme kugamba buli muntu nti nkwagala ate ng'okimanyi you don't mean it. Don't even try that. Onchamusiza ontadde mu feeling mu mood muki, then you disappear. Exactly. Happy Valentine's Day to the love of my life, Ismail Mukasa. I don't know how I was so lucky that we ever crossed paths, but just know you are my perfect fit for the most important reasons. You will forever be mine, and thanks for choosing me for a wife and mother to your children. Yours, wifey, Mariam Mukasa. Happy Valentine's Day to my lovely husband, Mr. Ngobi Douglas, and my dear daughter, Daniela Muzube. I'm Adrian from Kasangati. Also, I'm Medi, sending my lovely Valentine's wishes to my lovely Sharwa Nansereko of Joy Medical Center, Boyogere. Wishing you a very happy Valentine's Day, my love. Today is a special day for both of us as we celebrate this Day of Lovers. I thank God for sending you in my life and making me fall in love with you and helping us connect and bond so well. With lots of love and kisses, I wish you a very happy Valentine's Day, baby. Medlin. Happy Valentine's Day to you, Mukulu Sebuyira George William. You are all I prayed for. May God keep protecting and blessing you for me. I love you so much, and I'm so proud of you. Happy Valentine's Day, Mwami Totoboli Dedinya. Good morning, Farida. Please help me wish my sister, Leah Nansubuga, a happy birthday and a happy Valentine's Day from Rachel. Hi, Farida. I'm Clara. I would like to wish my mom, dad, brothers, sisters, nephews, nieces, and my in-laws a happy Valentine's Day. They are the reason why I love. Happy Valentine's Day to all of them. Toto Woli Demanya. Hi, Farida. Thanks for your program. I am Biamokama Slyman. I want to wish my beautiful wife, friend Biamokama Hasfa, a very beautiful Valentine's Day. Hi, Farida. I'm Naguja Shakira, live from Dubai. Happy Valentine's Day to the love of my life, Mr. Brian Gumisidiza. May the Almighty God continue protecting us and our babies. I love you to the moon and back. Good morning, NTV's Back TV. I want to say happy Valentine's Day to my lovely fiance, Natwijuka Fildaus Mbara, sending love, her lots of love. Nyangwiliza, because I want everybody to get a chance to send their greetings. Good morning. I would love to wish a happy Valentine's Day to my love, the man of my life. I love you so much, my dear James from Yonina Madina. Lastly, good morning, NTV Uganda. Thanks for our program. Actually, it's right time program that Reverend Esmond has made it clear that I need to talk to my lover each day. But what if I am a busy person? Can't I do it at start as a foundation? Then at least once a week. Byonna byogere mu ntandikwa oluvannyuma ono kubanga ali busy. Byonna byogere nga batandika okwekwana ne that passionate stage gye twayogerako sometime back. Then after that, wakiri mu weekend bafuneyo ka Sunday bagende batule boogere. One ewalala ali busy. You can never be busy for the people you love. Samaritan. N'abalala bonna bali kuno ba Samaritans bani adembe elyo groups. Kakati ekintu kya love is continuous interaction. Did you know that God is romantic? No. He is. Kati bino ebintu byojja in any faith. N'ovunama, n'omusinza, n'ogamba Mukama osaanidde, n'ogamba Mukama oli mulungi, nina gwe wekka. These are romantic words. Mbulirayo in a single day you've ever woken up and you feel you're not in communication with God. You keep communicating because you love him. Nebo banga togambye mfukamidde wansi kwogera naye on the way to your workplace oyina ebintu by'olowooza naye bigamba Mukama. Communication is not just about talking. Tusobola n'okubeerawo nga tusirise naye nga my soul, my spirit is in good company and good communication with you. We are communicating. In silence, communicate. In loud noise, communicate. In talking, communicate. In the things you do together, communicate. Keep the communication running.
it should never break any single day. Era toddiranga okwogera n'okugamba nti it's the aspect that sums up communication. Nyinza n'obutakommunicating nga naye nenzija nenkukwataka nenkwesigambako nensirika kali kamawulana bwe nzija nenkwaka peeka oba nenkwesigamako awo nensirika gwe muli owulira nga sirina yadde kye ŋŋamba n'akatono ne bwe mbasongedde lwaki tetuva wano mukama abanjagalire abampeera omukisa abaagalana bane mukama abawa omukisa. Happy Valentine's Day. Katonda abakola obulungi bwereere. It is love that wins, and it's love that shall win in our nation, in our country, with our lovers, with the neighbors, with friends, and with people of different spheres of life. Today and forever. Thank you so much, Reverend Esmond. Twesiminyo na mwababadde naffe all through. Tubagaliza olunaku olulungi. May it not end in tears today. God bless you. Bye-bye.